tetwandi agadde nnyo okuleeta biboozibozi by'abaana basajja oba bifaananyi byabwe wano ku channel zaffe, naye olumu wabawo ebintu ate bye twetaaga okutunuulira tufumiitirize. Mbadde mpita ayita ku Twitter nendaba post yeno yaddako ya mabegako ku Twitter handle ya Baram nga yataddeko message n'ateekako n'ebifaananyi ebiraga nti Muhoozi ne ttiimu ye bali mu kukola kampeyini. Bana abasajja bali mu kukola kampeyini. Ebiseera ebisinga tetwandi agadde nnyo ku discussing nga nsonga za kalulu, tetwandi agadde ku discussing nga nsonga za 2026, tetwandi agadde ku discussing nga nsonga za Muhoozi. Naye ate be bantu betuli mu kulwanagana nabo, be bantu betuli mu kwagala okusuuza obuyinza bo esaawa eno bali mu kwetegeka bali mu kalulu. Nze naawe tuli wano tuli mu biboozibozi, tuli mu kugamba tetudda mu kalulu, abamu bagamba tugenda mu kalulu. Kyonna kyonna kye tugenda okukola ekyo nina audio gye natadde era gwagobera Redzone TV nkakasa wagirabye ku mitimbagano gyonna anagitadde ku channel ya fene ya YouTube ya Redzone TV, nengiteka ku Facebook page ya fair Redzone TV ne ku TikTok nengisaayo. Na okulagane Anita Amongo omukyala akubiriza parliament yeggwanga ali mu kumenya teeka ku teeka nga batambula eggwanga lyonna bali mu kunoonyeza Muhoozi kalulu. Bana abasajja bali mu kwerimbika bwerimbisi mu kintu kirala, bali mu kunoonya kalulu. Bammemba ba NUP abakulembeze mu kibiina kya NUP bwe bavayo ne batambula okuba ku program ez'ekibiina oba activities ezimu bavayo ne babakwata. Mwala bache ya Mani Nyanzi we bali side zomu Western Uganda ba mkuba migo paka na katia chali mulema. Recently mwala bie honalebo zake abadda agenze side zeye mwende mwala bie chatu seo. Aba national platform oba abo opposition ba makinga shuwa teba kukiriza kutambula mbantu, teba kukiriza kubako activities zo kola za chibina. Na ya tebo otunulira abantu bano bali mu kampeini tebalina activity ndala je bakola, tebalina kintu kiralacho nache bakola nga kiri different ku campaign, nga kiri different ku kunonya akalulu. Kunonya akalulu kyo kusukka wano bana basajja bali mu kunonya akalulu. Bwe tunulide tweet ya bara mweno nga ali mu kuwana era nga wogira ba wogisoma sejaji kusomera sejaji ddamu na kuterako ne bifananyi wansawo era bibyo na byombi kutereddewo. Abasajja bakulagira ddala nti bali mu kunonya kalulu. Gwe muna Uganda andaba, gwe muna Uganda agamba nti togenda kudda mu kalulu, gwe muna Uganda agamba nti ogenda kudda mu kalulu, kyona kyona kyokkiririzaamu kubanga omuntu yenna waddembe okuba n'enzikiriza ye, waddembe okuba n'endowooza ye. Kati gwe agamba nti togenda kudda mu kalulu, oyina pulaani ki? Oyina nteekateeka ki? Nga ba opponent sibo bo bali mu kalulu ssaawa eno. Mweyo audio yennyini gye nkugamba gye nataddde jjo, nafuddeyo ne nkugamba twandituuka 2026 nga Museveni takyali president. Bannayuganda bangi mubadde mukyagala nnyo tutuuke 2026 nga Museveni takyatufuga aleme kujjana mu kalulu tutawanya bula bula. Ekituufu kiri nti twanditwuka 2026 nga Museveni takyali pulezidenti atali wa mikolo kubanga na kati era sinzira ku byolaba tosobola kukiwakanya oba kukibuusabuusa nti Muhoozi yafuga eggwanga. Naye twanditwuka 2026 nga bana abasajja bakozeseza paalamenti ne balangirira Muhoozi ku bwa pulezidenti. Speaker Anita Amongo bw'abanga yakutta omukono gwa Muhoozi n'amwanjulira ensi yabadde ali mu kumwanjulira nsi. Kati sawa zino kintu kye bakola kyonna, entambula zino ze bakola zonna tebazikola nti Museveni tayagala era toloza nti Museveni tabiraba. Museveni abiraba era bamala kutuula ne mutabani we nti kati leero tugendewa, leero tukole tutya, leero tukivuge tutya. Enkeera ne balyoka bafuluma ne bagenda ne basaasaanya enjiri ya Muhoozi Project. Kyokka ffe abaagala okubalwanyisa tubajje mu buyinza tuli mu kugamba bugambi, tukoma mbigambo bugambo nti tetugenda kudda mu kalulu. N'abakkiriza nti bagenda kudda mu kalulu naye bo bali wano bali mu mboozi za lyeni sikini, tewaliwo nteekateeka yonna gye tuyina, tewaliwo pulaani yonna gye tuyina egenda kulwanagana n'abasajja wano batatukkiriza kutambula ggwanga nga tuli bunyisa enjiri ya National Unity Platform oba enjiri y'enkyukakyuka. Bo batambula tebakkiriza wa opposition kutambula, bo bakuba kampeyini tebakkiriza wa opposition kola activity yonna ey'ekibiina. Social media tujijuzako biboozibozi. Nze nakugambye jjo twakulozinze emboozi zonna, emboozi zonna ze tuyita ebiboozibozi. Omuli entertainment, omuli comedy byonna twabikulozinze wano ku media yaffe ya Redzone TV. Si ku Facebook, si ku YouTube, si ku TikTok, si ku Twitter. Gye tutambulira yonna bino byonna twabigaddewo. Bw'ogoberera ebintu ebitambula, bana abasajja batudaivertinga nnyo ne batuzza mawulire agatatuzimba, ne batuzza mawulire agatatugattako ng'ate bo balina kye bayisaawo. Kubanga olwaleero Muhoozi ali mu campaigninga, ffe batukubyemu mboozi ya Lien Skin. Enkeera Muhoozi ali mu campaigninga, batukubyemu mboozi ya Eddie Mezaya. Enkeera Muhoozi ali mu campaigninga, nga basula waawe ekiboozibozi ekirala. Nga tena ffe tubuukira bino ebintu bwe tubiraba twandibadde tubiwa obudde, twandibadde tetubigina walinga, twandibadde tetubiraba bulabi. Bw'oba okkiriza nti ogenda kudda mu kalulu beerawo n'enteekateeka ku budde buno, bw'oba okkiriza nti togenda kudda mu kalulu beerawo n'enteekateeka ku budde buno. Naye si byakwogera bwogezi, emboozi ya Lien Skin bw'ejja obudde bwonna n'obwongo bwonna ne tumubalira kwa Lien Skin. Fine, ez emboozi tulina ozoogerako kubanga ebiseera ebisinga eba diversion, naye ebiboozi boozi bwe bityo tebyetaaga kulwako.
Waluo page ku Facebook ezi promoting ebintu byenchuka chuka temuzi wabudde osango mwana alira yivunga masaba aina abantu 10 bayogera nabo neno osango linga ali ku comedy fine sija ganti kone comedy mobira sija bavumirira naye ekinne unyisa ntizili emboze zilimu ebisesa osanga aina abantu 12 bali mukulaba nenga masaba aina abantu 10 olusinga abantu 7 chikulaga nti bana abasajja nabo bennyini batuvuga batuzeeyo lyekkubo lye batuvuga batukwasa naye nga bo ate batambulira mu kkubo oba lyawo lye bandyagadde lye bataagala ffe tutambuliremu fuli wano tulina okategore y'abantu egamba tetudda mu kalulu tebalinawo nteekateeka okujjako nga gyeri nga ffe tetugimanyi tetwagala tujajinga ennyo naye waliwo n'abagamba tulina okugenda mu kalulu naye nabo tetunaba kulaba nteekateeka eriwo etulooze santi naffe tubeegatteko tupromoting ekyogenda mu kalulu ekiboozi tukiwa obudde bungi nnyo comedy tumuwa obudde bungi nnyo entertainment tujiwa obudde bungi nnyo naye ensonga za struggle tuziwa obudde butono ne bwogenda ku social media era ne wetegereza emikutu gyonna egipromoting ebintu byenkyukakyuka gibeera ne following ntono naye emikutu gyonna egibeerako comedy ekibeerako ebintu by'entertainment ekibeerako ebiboozi ebibeerako abanoonya bibeera ne following ewera teri kintu kikolera Museveni ng'ekyo teri kintu kimunywereza mbuyinza ng'ekyo sigenda kwogera bingi sijja kwogera bingi Redzone TV kwoli atanaba kubanga osubscribinga chenkusaba genda ku YouTube yote kama Redzone TV osubscribinga ku channel ya Feyo okwate ku kidye kya notification tutambule fenna ku Facebook je tuli tulinayo page Redzone TV nayo shobolo genda yo notusanga yo nsonga zonna tuzitambulizayo ne ku TikTok je tuli tulinayo account nga Redzone TV atene ku Twitter bosho tutambulirayo tulinayo account nga Redzone TV.